Dr. Kazimba yeyongedde mulabirizi wa Central Buganda ku bugenyi bwagenda okumalako ennaku ssatu ng'alambula obulabirizi buno ng'atandikidde mu busumba bw'embaala empigi ng'aniziddwa abakristaayo abakulembeddwamu omulabirizi wa Central Buganda Michael Lubowa. Bwatuuse Nakirebe ku luguudo lw'e Masaka ku nsala eyawula obulabirizi bw'ennamirembe ku bwa Central Buganda atwaliddwa mu maka ga yinginiya Peter Sebanakitta gy'atandikidde okukungaanya ssente z'okusasula ebbanja lya Kyakyawusi n'agenda ku kanisa ya St Paul Bethania gy'asanze abakristaayo nabo ne bamuwa akadde kamu n'ekitundu. Yeyongeddeyo ku ddwaliro ly'eddaabo Kiwa mu ttawuni y'empigi erya Kanoni David Serunjoji Balumi ne bamuwa obukadde butaano. Yeebazza abakulisaayo abajjumbidde okusasula ebbanja ery'obuwumbi enkaaga eribadde libanjibwa ekkanisa okununula ekizimbe kya Kyakyawusi gye bayita biliyoni ebaamu miliyoni lukumi. Kati we bagamba biliyoni nkaaga bala lukumi emirundi emeka? Naye kati Katonda tuyambye mu kampeni y'amaanyi ennyo tusobodde kati okukendeeza ne tutuuka kakati ku biliyoni 15. Abantu ab'enjawulo abalala bawaddeyo okulinda bannabyabufuzi. Mission Archbishop gy'aliko esoboka kubanga bwe yali atandika ebbanja lyali lya biliyoni 6. Yeyongedde Gomba mu busumba bw'ensambwe wuuyo Kanoni gy'aniziddwa abakulisaayo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.